a lifestyle. Nze wa Swahimani okwendiga yuki fisali na wasigadde bonna okubanga tukutuusaako ensonga zemmanyo bulungi. Ensonga za mikono gyaffe bankuba kyeyo, mulimu gwaffe okubanga tubalwanira ku ddembe lyammwe, okubanga muli bamugasanya eri ensi eno n'eggwanga lino engeno. Ebiriwo mu bibanja ebigenda maaso nti kampani za withdrawings tekyali mwana akkirizibwa kufuluma bweru oluvannyuma lw'ekiwandiiko ekyavudde mu ministry nga kigamba nti singa embeeraterereramuko abafuluma bonna biri cancelled bisooka byemirizibwe. Nyina Calvin, human activist, president wammwe bankuba kyeyo, abadde akola ennyo omulimu ogw'okutaasa aba alina obuzibu n'okuba nga balina eddembe lyammwe. Njagala atubuulire ebibuuzo byange wammanga byagenda okunziramu. Calvin, nkwandiza. Kale sewo. Ndi musanyufu okubeera nammwe ku Uganda lifestyle. Kansuubire nti muli bulungi mwenna. Ffe tuba bulungi. Sewo. Calvin. Sewo. Ekisooka kya byonna. Ani alese order eya gavumenti. Ani ya, in fact, kananikia kuchino. Ani ya vildeko ama kampuni ga Uganda gonanga gali anda yuwera withdrawing emirimu gyokola bali ebweru. Well, Minister of Labour yayise ekiwandiiko mu mawulire ekitaasanyusa bakulu abatwala abantu ebweru. Bwetyo, bwe batyo, nga bwe beegattira mu kitongole kyabwe ekya yuwera ne basalawo okuteeka ebikolwa ebikola wansi. Yes, sir. Abaana kye batandika okubakkiriza kutyo. Ekiwandiiko kino kiri kya lubeerera oba ki temporary? Well, kiwandiiko kino kiri temporary era ministry yannyonnyola bulungi n'egamba nti bagenda kuggulawo mu phases. Government tenaggalawo ko makampani kansooke okubategeeza baganda bange ndaba babuuka n'ebigambo bingi. Government ya Uganda tenaggalawo ko makampuni makampuni gege kumyemu ogutaaka ne gasalawo okuteeka ebikolwa wansi olw'okuba nti government bwe yasazeewo teyabafuddeko tebasoose kutuula nayo so ne basalawo okwekalakaasa. Well, yuwera egamba tebasobola kutwala balenzi bokka mu kaseera kano nga bamaze bbanga ddene nga tebakola ate era nga bizinensi zaabwe abantu abasinga okutwala abantu basinga kutwala bawala so ne bagamba no okusalawo okuyimirira n'abasigadde kabonna baggalewo naye nga gavumenti enaggalawo ko makampani era ndaba n'agamu gakuba obulamu. Kati mbuuza abaana bangi balinga basanjudde ekintu kino kubanga gavumenti eraga nti yagala soketereza procedure n'ebirala kikosezaawo abaana abali ebweru at first. Well, ekintu kino ndaba abaganda bange bangi tebannategeera buzibu bwe twolekedde companies okuwithdrawing oba okuteeka wansi ebikola. Njagala okubajjukiza ennyo nti gavumenti ya Uganda teyamba muntu. Nzijukiza bankuba kyeyo nti muli eyo naye muliyo ku lwa kampani zammwe ezabatwalayo. Ne bw'onaddukira ku Ministry of Labour nga bwe baatulagidde era nabo bamaliriza bayise kampani yakutwala ebweru nti yeyina access mukola ki mukuyamba. Mu kaseera kano nga tulina bannyinaffe bangi nga bali ku maofiisi ago nga babbosi baabwe baabagoba mu mayumba ng'abalala balwadde wabula balindirira companies zibaweereza ettiketi bakomewo. Ndawoozo oyo yenna asanyukira ekikolwa ky'amakampani okuteeka wansi ebikolwa abaako ekikyamu ku mutwe. Ate nga twasanyusa nnyo basooka batereze mu mbeera. Anti one, kigenda kukosa nnyo baganda baffe abali emitala w'amayanja. Olwaleero ne bw'okuba enduulu mu gavumenti teyinza kukyusiza nnyumba. Muwarabu bw'aba akukabasanyo oba akola biki, kampani yo yeyina obuvunaanyizibwa, yeyina authority, yeyina connections nekonekitinga ne woofiisi yo bakukyuse ennyumba. Wali owuliddeyo omwana woofiisi n'emukyusa ennyumba oba gavumenti n'emukyusa ennyumba n'emutwala mu ndala yamutwala ebweru. Abantu tebakitegedde naye kampani z'okuggalawo okuteeka wansi ebikolwa kya bulabe nnyo eri bannayuganda abali emitala w'amayanja. Nnyo era tusuubira okufuna abafudde bangi, tusuubira okufuna abafunye ebizibu mu kaseera kano nga bangi. Kubanga nkunnyonnyodde ne nkugamba tulina bannyinaffe abalwadde nga gavumenti twagisabadde eragire kampani zibagulire tiketi zibaze. Tetusabangako gavumenti kugulira bantu bano tiketi kubanga tukimanyi tesobola. Sente gavumenti ya wano esobola okukwata sente mpitirivu n'eziwa abayimbi naye okukwata sente okuzizzaako mu bankuba kyeyo nti bano banunulwe ate olaba abaana bennyininyini babeera ku embase ne bataayiraawo naye nga embase gavumenti namba mu nsi gy'ebeeremu tobalabangako n'olwaleero ne wabweru w'embase webali so yuwera teyinza kutulagira kugamba nti abaana baffe babeere nga bavunaanyizibwako gavumenti oba bayambibwe embase nga n'abali ku embase saawa eno tebayambibwanga.
So echo kugala wa makampa no kuteka wanse bikorwa abamu tebakitegedde na ye kisula banyina fe matiga. Okitegeera siganye waliwo ebirumira waliwo kampani zitafa kubaana naye okusuula wansi ebikolwa byonna tusuubira okufuna abagenda okulwala bangi abagenda okulemererwa abagenda okufa bangi mu kaseera kano kampani ze zirina authority kampani zizino ze zirina connections okulaba nti abantu be zaatwala ebweru babalabirira okiwulira bulungi ne bw'ogenda ku government ne bw'ogenda ku Ministry of Labour nga bwe baatulagidde era tubadde tugenda ngayo bulijjo Ministry of Labour eyita kampani gye samoninga okay. Siwuliranga era sirabangako Ministry of Labour gwe yali egulidde tiketi kumuzza wano mumumpe ate era n'abalaajana balaajanira kampani okitegeera kati saawa eno bwe ziba zaatutte wansi ebikola ne zibiteeka wansi kinde bw'olaajana tokyayinza kuyambibwa nze mmanyi ekituufu okiwulira nze mmanyi ekituufu Yuwela yoya gani tusude wansi ebikolwa mugende Ministry of Labour yatuwadde diversion nga abaana baffe babeera kwembase ku mulyango ne batayambibwa gogamenti abali mu nyumba bagenda kubeera batya nze nkimanyi nti kampani ze mulimu enfu naye kampani okuteeka wansi ebikolwa kya bulabe nnyo kati gwembuulira oli bweru ddala bwona afuna obuzibu awani agenda okuyamba kati ogambe kya bulabe nnyo gavumenti yandikoze etya Welo, waliwo ebirumira. Ne government ebadde teyinza kugalawo mu kaseera kano. Well, government waliwo ebirumira. Naye teyinza kugalawo mu kaseera kano. Njagala kujjukiza Emma. Waliwo abaana bangi abaali ba applying. Abawalabu basindika sente zaabwe wano. Okiwulira bulungi. Kampani zino zisindika abaana ebweru. Naye abaana tebabasindisa ate bataddewo bbaani. Kati bw'oteekawo bbaani nga tosindise baana. Abawalabu abaana bali baayina be yatwala okusooka anaafuna morale bayambo. Manyi omuwalabu bwe yeeyisa ng'omulumye. Okitegeera ng'ategedde nti togenda kumuweereza baana balala. Okay. Omanyi nti abo baalina agenda kwongera okubatulugunya. Fo abasinga okulaba nga tulwanirira eddembe ly'abanyinaffe. Naye tukimanyi tetusobola kukola nga kampani teziriiwo. Kubanga ze zaatwalayo bannyinaffe. Okay. Gwe ne bw'osanyuka oddamu nkubuuza ekibuuzo kimu ogenda kuyambibwa otya ng'ofunye obuzibu. Naye kati mbuuza, waliwo essuubi nga bye mwayogerako jjuuzi abaana balina okuwummulamu rights. Tulina essuubi nti gavumenti munaagenda mu maaso awo. Rights z'abaana zinaakolebwako. Wano kigenda kwongera bwongezi buzibu. Gavumenti yandyeterezezza n'amakampani ne batuula ne balaba ki eky'okkola. Ate weewaawo ne gavumenti tugisaba yeenyigiremu okay. Kubanga gavumenti yo kino ekintu ky'abaana bagenda ebweru ekyesamba naye ate yeesinga okukifunamu okitegeera omwana bwe bamukwata ne bamutwala e Saudi kampani terina buyinza bugenda mu nnyumba eyo naye ate gavumenti ng'eyita mu bilateral agreement sinensi eyo esobola okukozesa embasi n'egendawo okitegeera bulungi okay. Ekisooka gavumenti ya Uganda eyasooka okusayininga bilateral agreement enfu okitegeera bulungi okay. Toyinza kukwata buyinza bonna n'obuwa mu Warabu baabasayininze empapula enfu kampani si be baazisayininga okay. Olwaleero mulimu n'abaana ababonaabona kampani n'egezaako n'eremererwa kubeera Uganda eyina kuwandiika mpapula na kwogera olaba ne wane Uganda waliwo baabaavu nga mumanyi nti oyo takoonwako kati abawarabu yo kampani eri wane mukole ki tusaba gavumenti ya Uganda eyingire mu nsonga zino yo yennyini yeebeereremu kuba yeesinga okifunamu okitegeera bulungi yeesinga okukifunamu omwana bw'agenda ebweru sente okuzisindika bazijjako omusolo byakoze wano byonna babiwuuza kampani eyinza okuba emufunako kugenda n'ekomaawo naye sente zonna z'akoze ng'ali bulungi gavumenti ezifunako lwaki bw'afuna obuzibu tayingiramu kiswaza nnyo nti embasi abaana basobola okusula ebweru ne mutabayamba ffeffe nnyine tukwatanga sente zaffe ne tuzibaweereza okiraba nti kiraga ekikolwa eky'obunafu nti gavumenti esobola kuyamba baana bali wabweru olwaleero kampani bwe zikwata ne zikwata obuyinza bwonna ne bugamba nti gavumenti efaanana bwetyo ng'abaana basobola okusula ku embasi olwaleero beekwasiza obuyinza okuyamba abaana bafa tetusobola kukkiriza kubanga tumanyi obunafu bwabwe okiwulira bulungi ekyokuggulawo si kye kikulu nze ndi ku kyakwediima ky'amakampani kubanga nkimanyi obuzibu bwekirina nze sigamba nti gavumenti eggulewo abaana bagende njogera ku kyamakampani gatwala bweru kusuula wansi bikolwa kubanga ekyo kya bulabe nnyo eri baganda baffe abali emitala w'amayanja okiwulira bulungi n'ekyokubiri kigenda kwongera ekikukusa bantu balinaffe bangi mu biseera bya COVID baavuwadde sente ne capital bamulidde baagala kugenda wabweru kweyiya ng'oggalawo okiwulira bulungi okitegeera ate otereeza ekingi olwedde wano kibimbye
onatereza otya ekyasoko okulema government ya wano kwekulwanisa ekikukusa bantu enguze erine ku kisaawo entebe ekiyambye yambyeko ku kikukusa bantu wano kiri eki makampani nti abantu baagala okugenda ebweru okukola okiwulira bulungi kubanga wano tewali mirimu abamalirivu nyono okuwayo enguze agende yes atolooza bakukusibwa tebamanyi wana chisinzo kuwagida ichikukusa bantu wano ya government ya Uganda etia Noku ato mwana agende ebweru nabera mu process emyezi mukaga vetting simanyi interpo byachi. Etu sokotereza je bagenda. Mwaka tubasule byachi. Omwana agendo kola ngaka dama interpo yachi. Ushitegera? Yes, interpo ebere onge malolu nakulumu. Ne male emyezi mukaga zi vetting bichi bibe ne slowing up process. Omuntu obwavu bwe bumuluma lere nkera ayagala agenda kukola. Owa human trafficking atwale nakwezi nga kutute Dubai. Lwaki tebayangu? Abantu bonna bakowe ebintu ebiri siro amawanga ngaga Kenya n'agatuliranye omuntu okugenda ebweru omwezi ogu aba yatuuse dda naye wano n'omala emyezi mukaaga oli awo mu empapula zikyali mu gavumenti ekyo kikuwagira kikukusa bantu gavumenti ngayo ye yandisoose okwetereza mu kino tugikoowoola bukoowoozi kuyingira mu nsonga zino bakwatire wamu n'amakampani si kugeesa mbakuba be basinga okufunamu okiwulira bulungi weero ffe kye tutunuulira essaawa eno bwe bulamu bw'abannyinaffe obuli mu matigga kuba nabo bennyini tebamanyi nyabo oli awo mu nnyumba ne bw'ofuna obuzibu olwali mu kampani yaggadde wani agenda okuyamba abaana bali omutwalo gumu mu kakaaga ne bw'onajje wange n'abayamba ntya okiwulira ffenna kye tukola wadde ku midiya wadde wa kukakagavu kampani zikuyamba baana sife kubayamba just otekawo okutiisa oba enkolagana kampani ekole kyeyinokola sigamba nti zonna nnungi mulimu embi naye buli kampani bagijajinga individuwali nga bwe mwagi wa layisinsi yokka okitegeera kubanga buli omu bamuwa layisinsi ku lulwe okitegeera bulungi tuzimanye embi era tusobola n'okuzimenya era bulijjo tuzibawa ne toyinza kuzigatta kuleetera bannyinaffe buzibu nti zonna mbi okitegeera bulungi tusaba gavumenti ya Uganda ereme kuleetera bannyinaffe bali bweru bulamu bwabwe kubeera mu matigga nabo bennyini bakimaite balina kapasite genda kubayamba abaana beetaaga kugulirwa matiketi bali kuma offices mulwana n'amakampani mwagala kutta bannyinaffe ensonga abazuulidde bulinnyo kakasaba gavumenti basobola okuba nga bazitegeera era omulanga bajja kuba bagulira nze wasomanirumbaine edgar kristali ne calvin kayanja